Hello? Yes. Nyanya bazizatuse, nyanya zatuse, zona zirabye. Kuba Brazil eyo be nyanya zawe ziwoma nnyo kachumbari. Yes, no avocado wali bamuje Botswana. Baina avocado mulungi wanja bulungi kwe tugenda kutabikamu no waffe. Temutya ebintu byonna biri bulungi nnyo. Embizzi twakafuna embizzi 35. Tujja kwongerako tumu 5 ziwere 15. Zimala. Era wezinaaba tezimaze gundi tusala amagezi. 15 zonna baziridde. Era tubeera waawo ne reserve awo. Olwaleero tugenda kutongoza ebyoto n'okulaba abanaayo enjuca yaabwe biki mutindo guli gutya. Njagala abagenyi bange bafune the very quality ennungi. Yes. Byonna weebiri oba oyagala obugere bw'omuluwombo oba oyagala supu ya supu. Tuyinawo ne pig porridge ey'obuugi. Obuti ekibakuli kye eky'obuugi. Yes. Byonna biri fine. Security kyakoleddwako. Abatali embizzi tuyinawo obumyu, tuyina embaata, sekoko, enkoko, buli kimu kyonna. Wekiri. Byonna biri okay. It's fine. Yeah. Sawa 2 tujja kuba tugudde kuba tusookawo ne service. Twayagala abantu bonna bajje tusabirawo siga nti ate nkire yenga ndi mukusaba tugenda kusabirawo service ya service olugwa abantu nga batandika kulya. Yes. Kama budde bugenze. Otusewa. Bano nze sina tabu. Kale. Mwe bali kunteeka mu bwesige. Yes. Honey. Okay, happy. No mukyala madamu wange sweetheart yabadda alina kyagamba. Kakamala okwogera ne tulabe. Nja kuddira. Okay, yes. Wani mukwano obudde bugenze okyalina mu night gown obwedda. Obudde bugenze. Tiwole message nakuweereza. Message ki? Nakuweereza message. Please stand up. Obudde bugenze ne gayo motoka mugambya yangu era tugenda kuita. No, motoka mugamba alindeko, motoka mugamba abiveeku. Tugenda kuita kwa iwe ko obudde bugenze. No, kyo kuita kwa iwe sikiganye. Naye flight tugisazeemu. Abane bidwa bitadde damu. Flight tugisazeemu. What? What are you talking about? Tujja kulabika bubi nnyo. Kanyimaje. Omukolo ogwo nga siguliiko kijja kulabika bubi nnyo. Mukolo, do we have any function in this family? Tuinayo mukolo ki mu family eno gwe saategedde nzo omukyala wawe. Sweetheart. Do you know that on Sunday this is a World Poker Day? Nze binawe bye byakuntamya. Godira ebivulu n'obigatta mu family yake ya. No. Kino si kivulu. Si kivulu kino. Kuno mukolo ogwensi yonna. Kati bwe tugenda nga tubadde ku mukolo ogwensi yaffe tuba tugiriddemu oluku. Get serious. Kimanye Uganda yeteeseteese omukolo guno. Sebo. Husband. Honey. Nyawulo olugalo olumpisa bubyo. Gwobireeta. Omusajja tebamusonga. Gwobireeta. Oyinza otya okuddira ebintu eby'omugaso n'obiteeka mu bitali bya mugaso. Kati you mean we cancel our flight because of the World Pop Day? Is that real? Sweet, let me ask you. Kati flight eyo n'omukolo guno gwa World Pop Day kiri kisinga okubeeteza. Of course flight yensonga kubanga tugenda yaffe Uganda bwegenda okubeera ku map waggulu. Abazungu be batandika simanyi AIDS Day, simanyi public holiday, simanyi biki byonna. Kati naffe Uganda tutandise olunaku olwaffe World Pop Day. Ate kati tugenda kugipokolinga nga tukomyewo. We need this flight guno omulimu mukulu nnyo tulina okime banonze nga kiyamanya emikolo egyo. Tugende. Mbadde nsaba. Ekikulu osaaga nnyo lekera okusaagira mu bitali by'omugaso. Sikusaaga. Kino si kyakusaaga. Nedda linda ko. No. Look, ngenda kuleka. If you're cancelling the flight, you cancel your ticket. Tosobola kutambula weka. Listen, uliza. Tosobola kutambula weka. Mukwano, honey. Olinyo otya ennyonyi nga zisigadde. Ye kakati banambuuza nga ndabika ate walinga omukyala taliiwo. Linda ko.
nkubulire if you canceling this tujja gena olunaku olulala tugende ku Monday. Cancel my flight omanyi sente mmeka ze tutadde. I will pay. You pay for what omanyi appointment yali ya lunaku ki. Tugende ku Monday. Ate ku Monday nga appointment ya lwa mukaaga today is Thursday. So tulina okubeerayo by Saturday. Tubakubire. Batulinde. Nabo bakitegere emikolo bagimanyi. Nabo baali bateeseteese ku mikolo basobola tugumiikiriza. Okwagula okuyita kwa mwana nti aleeta bakagenda kuswala ki? Eno yensi yaffe erisi nsi yaffe. Naye tuswalire ewaffe. Omukolo mulamba bwe kutenga tuguliiko. Kakati gwe kansolinze yo tickets are here. Gwe sigala nze kangende. Gwogende ku bibi. Eno si yeyange gyompadde. Yeeyiyo. Ndabe eno bayeya. Kati genda. Anti mugoto genda nze mpe yange. Genda anti. Anti mpe yange. Genda. Seven.